Yalazeewo ate bannaye. Maama sibyo tano nnyabo. Wangi ssebo. Oli otya nno maama? Gyendi ssebo. Eh. Oli otya ssebo? Gyendi nnyabo. Aba wano. Eh, tebaliiwo. Tebaliiwo. Ate wamu. Eh, naye taliiwo. Bannange. Balazeeko wa? Aba wano tebaliiwo. Bagenze kunoonya mmere. Naawe bw'olinze? Aba wano? Eh. Aa nze si be nninze ssebo. Eh. Nze mbeera wano ne Chicken Ghetto wano. Eh. Wavaawa? Nava Kabaare ne nzija kuno ku Kiribedda nga nzize kukyalira Bakiga bannange. Era kati lwatuusa ekiseera ne bangoba. Kati ne mbeera kuno nga nnoonya mulimu, nnoonya wa kubeera, buli kimu nga sirina. Okutuusa we nasanga Chicken Ghetto n'andeeta wano era kati gwe mbeera naye. Eh. Nanyowe Kabale nyimanyayo. Eh. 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 Naawe oli Mukiga? Nga ati ndi wa Mukiga nyo timbawa. Eh. Eh. Konka n'orumanya? Nindumanya mpora mpora. Eh, nakushemerwa muzeeyi. Yego nyabo. Nogamba ki? Nja. Eh. Nogamba ki? Ati nyine enshonga. Eh. Nkakwana abakazi. Eh. Nka nkiri mwana muto. Eh. Haya ya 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 ya. Okaba ori omusigazi? Yego. Ha, muzeeyi nooreebeka okaba ori empaya sharp. Eh. Eh? Kati mwenu. Kanji nanka yaza. Ani? Chicken Ghetto. Chicken Ghetto agenze kunoonya mmere. Hati aba wano barondera kiwe? Nimbarondera sente zanje. Eh. Eh. Obabanja? Nimbabanja. Eh. N'abapangisa. Ne wano bapangisa? Eh. Eh, wano nze mbadde manyi wa Chicken Ghetto. Nga. Eh. Kahi. Nawahurira. Eh. Nahanje. Eh, gwe landlord. Ninye landlord. Eh. Eh. Ah, oba ndowooza otuuleko wano tugira tumukuuma Chicken Ghetto. Nga ati nkwija kusitama. Eh. Ninzagaruka mbapanze sente. Eh. Eh. Muzeeyi Kati atu kangindi. tuwashitama. Nga. Ah. Eh. Kana bwe nakushemerwa bambe. Yego mama. Eh. Okumweija tutayayireho. Ebintu by'obeera ng'ozungamu. Nze njagala kufunayo omulala saagala saagala. Kkiriza. Ng'onsinga. Kkiriza, kkiriza nze nkusinga era toli lunaku lw'olinsinga. Bwe tunabeera mukwagana mukwagana mpaka kati gye tulaga ddala ddala. Tubuuze. Mukiga kikyate. Rasta, ki ekiriwo? Ikkiriya. Mujje baleko. Kale ki ekibagenda kibalekanya mu kkubo lyonna kiki? Tugende n'okugenda naawe. Aa sooka oleke. Gate ndeke ki? Katubuuze ku bano. Aa, olwaleero tetubuuza. Eh. Eh. Nabo tubabuuzeeko kubanga gw'olina obululu bubiri nze ndi nakamu. Eh, kati olukukya bululu. Eh. Kati dede sooka olaba bw'ogenda ojjamu obululu. Eh. Dede oyinza olowooza Dasita ono yasoma. Oyo ayinza kubanga yasoma. Mwana nasoma tonjoganya. Tolina bye wasoma naawe. Ono yali naye ayinza kuba ye yasoma. Kati gwe Ono bw'aba nga teyasoma kale katubuuze ono. Eh, ky'ogamba n'ono teyasoma. Ah, mukyala, kye tuba tukola. Serious, nze nze nakuwangudde tugende bugenzi. Tosobola kati gw'olina obululu bubiri nze ndi nakamu ky'ogamba nze nkirize gw'onsinge mpanguddwe. Bana obuzibu kimubadde ki? Kati katubuuze na nono omukyala kubanga yanyirira omulaba n'ekiyimiriro ne hayiti yeeyo oyo yasoma nnyo. Eh, oyo ajja kutunyonyola. Eh. Kata kasita dda side yange Eh. mba nkuwangudde tetugenda ddamu kubuuza muntu yenna. Eh, kale katubuuzeko ono omukyala yayinza okuba nga yasoma. Wamma nnyabo. Wamma twagala okubabuuza. Ono omwami ono amuyita my son ate nze muyita my boy. Tunyonyole wamma. Kati wamma nnyabo olaba ekitutawaanya. Nze ono omwana wange muyita my son. Ate ono ye amuyita my boy. Kyawakanya ngusimanyi my son nguguba musana. Anaaba omutuufu. Olaba ggwe mwana. Ekyo kiri simple nnyo. Okiraba? Olaba eyo yaka? Eyo bagiyita saani. Yo saani. Okitegeera? Yasoma, Lasta yasoma. Nze nasoma Eh, mulo. wasoma. Nze nguyinamu ne mukayimba. Eh, omusana. Ya, nga kagamba nti onolola tamusana yakayaka alinga saani. Okitegeera? Eh, saani Mulo. ayaka nnyo. Eh. Kati eyo gwe musana mulo. Mulo gwe musana. Eh, Lasta oli ku kituufu. Ekyo kyakabi Kati mwana. tolaba tolaba ddala ddala naawe tolaba ddala ddala naawe totegeera. Olabye nnyo n'okusisinkana abantu abataasoma. Ono omukyala katunyonnyole. Wamma tunyonnyole. Eh. Omwami ono omulala kyayogera. Eh. Agambye ye mutabani we si bwe kiri? Eh, mutabani we. Amuyita my son. Eh, son. Omwami ono kyayogera kituufu. Ah, mwena timwasoma. Eh. Mwakoma mu kikirasi kya mmeka? Bebe. Wangi mukwano. Sani era osobola okukiyita ttooto? Eh, omwana ow'obulenzi. Eh, mulo nakyo. Eh. Oyo akulimba. Mukyala, tudde mu mazima amatuufu. We twasanze Nanduddu yatugambye ki? Yatugambye ngu munu musana. Kale ate saani ne kiba ki? Ne guba omwezi. Omusana, saani musana, ono rasta ye mutuufu. Nono mukazi omulaba haiti omulaba obulungi naye naye teyasoma akulimba bulimi. Mukyala ekizibu ky'olina kwe kukolagana n'abantu abataasoma. Mwana nze nasoma. Kati obeera otya nga wasoma ng'obuuza mukyala wo ng'osimanyi todo naye osobola muyita mayisa. Ba ku bantu abaasoma. Mwena Wama mugende timulina na bye. Nze kitegedde mulo. Naye kiza mpa ku ssente, mpa ku ssente. Gwe omugagga w'okukiriba edda kiza, kwata ssente ompe, genda ekasawo ompe ku ssente kiza, mpa ku ssente. Naye Kapiito, okusaba gufula mulimu. Nedda. Ate kati gwe omugagga mba nkusabye nkiza ku ssente z'otuddeko, ssente z'olina empitirivu. Kapiito, omanyi wafunye ssente. Ssente? Kapiito, watandise dda obbiraalaasi? Ntayi, nze sirina bye nayogedde. Owa, ani yagambye ebya ssente? Mukwano gwange Isaac, tokimanyi nti bulooka yange wafunye ssente. Ekitegeeza Isaac yagenda atulalaasa, yatukolako olugambo. Kakati Isaac tugenda musala ssente. Lwaki tumujja mu bintu bino? Tugenda musala ssente lwakukola lugambo. Ugenda otya ng'otulalaasa bw'otyo nga bwe twafunye ssente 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 ssente. Isaac tumusale ssente. Okitegedde mukyala? Isaac tumusale ssente. Kapiito, nfunye n'omukisa ogukusanga. Naye kano akalango kankayise. Kati otulaba ndowooza ssente nti zitandise okukola. Genda mu maaso. Omanyi gyankufunireyo, omanyi ate nze okimanyi ndi bulooka. Gyankufunira ennyumba ng'ewedde ng'oyingira buyingizi. Kuba bino eby'okugenda nti ngenda kugula poloti nzimbe zimbe, ebirwisa. Ng'era ennyumba olukumala ogigula oyingira buyingizi n'ebintu byo byonna. Owulira? Ate n'ekirala, mpa ku ssente ndyeko. Gwe oli mukwano gwange nnyo ate otera okumpa ku ssente. Okiwulira? Kati ekyo ekya ssente, ssente nja kuwa. Ssente nno ono mukwano gwange. Bazigaba batyo. Ndowooza omanyi ssente bazigaba bwe batyo, ziri awo za jjenjeero. Tulina kugenda nga tugabira buli muntu yenna yenna gwe tusanga ku kyalo. Tebalina zaabwe, ffe tulina obbawa ssente, ffe tulina obbalabirira. Ssebo wamma tetulina ssente za kugaba. Bwe batyo bwe bagaba ssente, ziriwa z'ogenda omuwa? Nanduutu, ssente zizo. Lwaki ompeera amateeka ku ssente zange? Gwe watunze. Nze nzitereka. Tutunze aba. Buli kimu kyaffe babiri, togenda muwa yadde ekikumi. Ng'azikoledde ki? Naye kati Nanduutu, amma ssebo lindako. Nanduutu ayagala kunfugira ku ssente zange. Zaffe babiri. Lekeraawo kunfugira ku ssente zange. Ye lekeraawo. Kakati nno nkugamba zaffe babiri, togenda muwa yadde ekikumi. Ndowooza mukulu Nkizo owulidde. Omanyi mukyala wange tukkaanya. Ate yalinga parliament. Yabaga amateeka ewaka. Kyova laba tetuteŋŋana, tubeera aba. Kyekyo. Kati ekyo ekya ssente akigaanye. Naye ng'ekyenju, ekyenju kyo noonya. Ntera amayi kunoonya nju zokka nfune ku ssente. Ate za jjenjeero. Teri ssente za kugaba. Naye ng'ekyenju kyo kikoleko. Ssente ojja funa. Teri kyabwereere, noonya tukuwe. Muzeeyi, kyo kiriwo. Oli steady? Nva wakaawo. Nva wakaawo sanze toliiwo. Eri awaka? Waka yo mbadde siriiwo. Obadde ovaawa? Mbadde nva kunoonyamu kawogo naye nga just mbadde nva bikwasaganyamu bigaanye era leero. Kaakati nno, njagala ssente zange. Ayagala ssente? Muzeeyi, oza Rasta teyantwalamu. Yakutwalamu atya ate? Mwana Rasta yanziba. Rasta teyakuwa ssente. Ate yazimpa ddi? Tampa nga ssente wadde olwataano. Muzeeyi obanja emyezi emeka? Manja emyezi ebiri. Mwana muzeeyi, ennaku zino go ge mazima sijja kulimba. Amagye ennaku zino gesibamu ng'era bw'okimanya okitegeera. Engeri mwana Lasita gye yantwalamu kuba Lasita sikyabeera naye. Eh, jaddawa. Mwana Lasita baamuwasa naye nga ize okitegeera. Ogirimu. Essebo. Eh. Kakati naye ngenda kukwasaganya ku busente kukwasaganye. Naye kati ennaku zino mbeera nzekka era obulamu mbuyiiya mu magezi. Kakati nsaba onsonyiwe mwana omwezi ogwo ogumu okitegeera. Onsonyiwe omwezi ogumu guno omulala gwo tujja kugukwasaganya. Kakati badde oyagala nkusonyiwe omwezi ogusooka? Nsonyiwamuko ku mwezi ogusooka ogwo then tulabe omulala tujja kwebala. Kale ogwo omwezi ogumu ngukusonyiye. Alali muzeeyi. Ngukusonyiye. Ogunsonyiye naye guno omulala sente zo sirinawo kati essaawa zino. Kati ate ozifunye ddi? Just njagala nsooke mbanoonyemu ku bu TV bu firiigi ne bwe kaba kabuzi ku ttale ko nja kukafata okitegeera. Ya kakati nsaba just ka space katini nnyo awo ngende mbafatemuuko okitegeera mbayitemu. Ya nobanoonyaamu naye nga ng'era bw'obimanyi muzeeyi ebinaku zino abantu baalabuka. Omwezi ngukusonyiye. Alaali jjajja. Ngukusonyiye. Kakati ati kati muzeeyi kye mbadde nsaba. Sooka ompe lisiti y'ogwo omwezi gw'onsonyiye. Then tulyoke tufategana amagya aga guno omwezi. Nze bwe mba nze njogedde nti ngukusonyiye, mba ngukusonyiye. Era sirina kukuwa lisiiti, lisiiti nkuwe yaki? Ompadde ssente? Nze njagala ompe ssente omwezi guno. Owulidde? Naye nga mulo kyekyo. Gwo guli ngukusonyiye. Ogunsonyiwe? Kale ize mwana. Naye nga mulo byebyo ennaku zino mbeerawo nzekka, mbuyiwawo nzekka, naye nga ngenda kukwasaganya omwezi ogwo. Kitegeera muzeeyi? Ngenda kukwasaganya omwezi ogwo tulabe engeri gye tugenda okukitambuzaamu. Ize. Kaakati ozimpadde ddi? Ate era nga bwe nkugambye nina osooka obbanoonyaamu. Okitegeera nina obbanoonyaamuko nzije nkukwasaganye. Saagala tujjubira emyezi ebiri nga tomampa. Muzeeyi ngenda kukiriyalinga jjajja. Nina okukiriyalinga gwe buli kimu kigenda beera talatibu. Ate omukazi gwe nsanze wakaawo. Esekise. Esekise byo biwanvu mulo. Esekise byo biwanvu. Ya. Agambye abeera naawe. Ate abigambye ebyo. Omwana baba sekise baba ki mwana. Kati ebyo abigamba lwaki? Munna gwe nsanzeewo. Omusanzeeyo gy'ali? Gy'ali kangende mukwasaganye naye. Kale ize mwana tujja kuddamu. Kankuleke ogendeko ku mabesi. Nange ngende nkikwasaganye. Ya. Nyabo. Wange ssebo. Tusanyusa okukulaba. Kale ssebo. Kiki ate ng'otudde bweru? Omukyala yatugobyeyo mu nnyumba. Banaye Nalukenge. Nga lwaki akugoba mu nnyumba? Simanyi alaka teyatusiimye busiimi. Oyo bw'atyo tayagala bagenyi. Abagenyi bwe bajja bw'atyo bw'abayisa ayagala kubagoba bugobi. Gwe wazze ddi wano? Nazze dda ku makya. Ku makya nnyo ddala. Kyokka obwedda oli wano bweru. Obwedda ndi wano. Takuwadde wadde kaakulya wadde ki? Yadde n'ekimu sinnalya kintu kyonna kyonna. Tewali wadde balala bazze kwogerako naawe? Be nalabyeko bonna bandeseewo ne bagenda. Kale tofaayo kasita nze tuyingire. Omukyala mukambwe nnyo sobola kudda mu nnyumba ye. Ebyo tobifaako ekikulu kasita nzize jangu ebisigadde gwe bindekere ngenda kubimala. Situka.